How are you? I'm good. How are you? I'm good. Mukama bade mulungi tubade tujitambuza. Mpola mpola nganera bubimanyi. Yeah. Lero Women's Day. I want to talk about Women's Day soko bayisemu omukazi cheki biki byo omukazi byatekeddwa okukola gwenga gwe Grace Nakimera Women's Day ogyo. Nzenga Grace Nakimera Women's Day njitegeera bwenti kale best on my mom. Mami wange yandaga nyo love. And for me, that is yo muchala, gwemanya asingo, owakabiro. She was my best friend. Mami nga kubulira ebintu ebituufu ebiriyo. Kale nera, I dedicate this day to her, because she's my hero. Ye muntu ambeddewo from day one. Because ye yankuza, I was raised by a single mother. So Women's Day is about, for me, ndowooza nti abakyala babeere bagumu, wadde wabeerawo embeera, embeera tekukozesa nsobi, beera happy. A little joy sometimes joleta mu baana bo ng'olina abaana kiyamba nnyo omwana okumuwa encouragement n'okubeera strong okukola ebintu ebirala bingi nnyo mu bulamu obuteezalawa omwana n'afuna that confidence in life. That's what my mom did. Bye. Hi mom. So Grace Nakimera, yeah. Biki byolaba mu bakyala nga olabira ddala nti celebrating a woman kyetaagisa? Ekintu kyensinga okulaba ekisinga obukulu ddala, giving life, like that's the ultimate thing. Like singa nawe toliiwo, singa fena wano tetuliiwo, singa teyali mukyala, then engeri gye batunakyalinga eyo love ne bw'oginoonya mu nsi eyinza obutaddamu kulabika. Kale oyinza okuwasa ng'omusajja, oyinza okukola ki naye nga maama abaki abeera maama, kale nze wange maama wa kabiri, ekiraba. So I believe that abakyala balina okuselebrating wa okubeera nti kale oluusi newebeera nga embeera ebadde tasobola kuleka mwana we, embeera newebeera ngaoba alya katono bwe kati omwana we yasooka okulya, okiraba, newaba afumba pancakes kabalagala ku gundi abeera n'omwana we ku mugongo, ekyo ekintu ky'amaanyi nnyo, because that for me that is amazing. Naye abambi bamama mwena abali eyo mukama abanjagalire, abakolera amakuba awatali kuba ebintu bitambule musobole okwanguyizibwa nga mukola ebintu ebyo byemukola. Waliwo abakyala abasuulawo ate obuvunaanyizibwa bwabwe? Ekyo ekintu kyo omukyala oba ogimmenye, because that is very bad. Anyway, it's also part of what I do, the charity gye nkola. Sometimes abaana baffe babeera challenge tugwe tutyo bwe tuyingiramu. Naye abakyala bambi guma, oluusi embeera ebeera tough, but biggwa bituuka ekiseera ne bikola ki ne biggwa, ate nga bw'oba ng'osaba ne kusala oba okiyitiriza oba wakabi somehow. Nga tunalira mu music weno ow'okuli ow'emyoyo wali mu music w'ensi, yes, gwe ng'omukyala challenge zize mwasinga okufeesinga n'ogaba bannaife abakyala nga tutandika music? Anyway, kintu ekyo kyali kirina okuba ng'olina ku magezi amazaali really. Kati naye challenges zetwasinga okufeesinga nti oleeta oluyimba lupya kale ng'ate oluwadde oluwa mwami n'otuusa ku hanuutwala CD, ennaku ezo zaali CD flash. Uganda wo musajja n'asooka nagana kati olaba ogenda kuyita eno bwotyo ne mugamu era serious ate kati ngoki otegeera tosobola kunkozesa ebiri either you play but leave me alone man. So anyway, zezo challenges zetwasinga okufeesinga nti oluyimba lwo tebalukubira bwereere, tawulidde oba lulungi ate nga sina ssente, tawulidde oba lulungi oba lubi, kintu kidogo aba wakujjamu ngoye ebyo, naye nze munaye saabisobola byannema nga nkuga munaye you're going to play the song, yes, you're playing the song. Nera nga bazikuba, somehow they ended up, yeah, because it was good music. Okay, Grace Nakimera. Today we're celebrating. Kati advice chigwe jo wanga abachala. Leave alone abali abachala bona but abali mu industry. Because I don't think challenges are zavao. As challenges, usubira tezavao. Challenges ziba zisigalawo. Na ye advice jempa abawala. Chine chenu chogela nyo. Keep your legs closed. Situation, embera tekukoze sansomi. Uchitegela. Embeera tekukoze sensobi kubanga ejja kutuuka ekiseera nga tekyaliwo yembeera naye nga gwebwoli okitegeera, because like abaana bangi ababadde mu industry, omanyife tubadde mu industry, me have been in the industry for a long time,
nga drugs zamu exciting aba sadya ne bamukwano no namukwana no namukwana na loza wa kabi wa tabu kumbe it's her life in the long run neda nze mpanyo respect for example the mama's holding the camera big up to you okubera ngo situkano okola eh abana banji nyo babereyo nga baga I'm cute anyway I'm so cute let me just do my makeup when my makeup baje akunda ba story kibera serious like do something mchiraba eh and we are able to do it atetu malako atetu liba akabi so I believe that boyamba lo bugumwo eh uyita mbintu bingi ukubane bwono ofumbirwa nayo waliyochi buli situation yena waliyo challenge na ye yimukokole with something little in your pocket obera wakalo there's a way you grow ndozo ndawa Next, obuvumu obuva wabutandikirawa obuvumu obuvumu I'm a little gangster just a little bit but also like ndi mu lokole right now so nainga kirine era katona njagalanga bwendi otegera so obuvumu obo bwava mu ngeri mami wange gyeyankuzamu oyitawo oyina okuyitawo like there is no mbwate kati osanze kino kikuje ku mulamwa embera te kukosa nsobi sigala ku mulamwa it is possible because kati the ensonga ekinu ekikungambisa eri bweti there are times I slept on an empty stomach but that ekyo tekyanfuula nti nakubeereyo twavaayo mu ghetto ne tuva mu ghetto ne tujja ate ne tukola ebintu ne tukikuba paka last tukyakikuba that's why I do charity njagala nyo charity because eno experience yange nsobola ogiwa ku mwana ne mugamba ogenda kubeera fine okitegeera it might seem like a long time but you're gonna be okay osuubirayo okuddamu okuyimba ennyimba eziri sacula n'ovaako mu gospel katonda okuyimba ngenda kuyimba ennyimba eziri very interesting ndi muntu ayimbira nnyo omwoyo like I want to connect with you somehow so ennyimba za gospel ngenda kusigala nziyimba naye ze sigenda kuyimba ze zino bwoba awo wenyini wajjusa ennyimba ezo ze wayimbanga sizejjusa like I can't because that's who I am leero ebyo bigambo bye nnali njogera zeza kufula kyoli osegera nalimbi meaninga nga ndi serious so laga nti I shouldn't have done that nze mu first yange sirabawo nsobi I believe that still kati nkuze ndi muntu mukulu nsobola okukola better things ate nga neera nja bikola naye nga even in the future I'm planning to do love music kubanga god is love omuntu okwatagana okufuna okwagala muno n'omuwasa embaga bikiwe bityo biba bya katonda ebisibya sitaani naye abantu abasinga bakyayagala grace oli ngaali muziri ennyimba ngwaliyimba naye erinnya juju rasta by the big brother that's my big brother wakabi anyway but listen nze nganze bwendowooza ono grace y'omutuufu gumwagala y'ono oli yali feke Since you're really fake, no, I've grown, eh? What is it? Yeah, it's okay. Alright, so anyway, I was saying that ono grace you no mutu. Because also, sisobola kusuubira nti kale wadde mwagala grace oli. Nsuubira okwambala obuntu bwe nayambalanga those days. Grace! Oh, today we're serious. Anyway, I'm a big girl. I'm a big girl. And in life you grow, then things change. When things change, we develop with the changes, yes. Maya bantu basinga bebuza, ochuko chokutuka kwa extent, ngana haba mbe waleka mu industry, wababe walingo imba na abo, bachi aliyo ngeriji wabalekela. Andi kati omanyi, mulimu emberanga bondo za teba ina nsonga luwachi bachuka. Mze njirina, I almost lost my life, katoda na jinziriza. For that reason alone, I stand for Christ. Bo ayinza okuba nga ali comfortable osanga ekintu kyakyakikuba nga bwe yali akikuba nga ate ali happy yes grace ennaku zino walokoka nnyo osuubirayo okukola kyaki ofuuka omusumba siri musumba ndi muyimbi that's why I do gospel music ate n'ekirala ne katonda engeri endaje mu servinga ya foundation okuyamba abantu bambi abatalina bulungi buyambi yes oyina charity iyo ebesingira ku kyoyina abaana bameka olabiri aba Okay, charity yange eyo oba charity yaffe eri based on giving a helping hand. We start with a simple meal
For example, tugenda abantu ne tufuna ebyokulya, ne tutula, ne tuteesa. Ne tumanya nti omwami ono yeetaaga ki, oba omukyala ono yeetaaga ki, oba n'omwana yeetaaga buyambi ki. That's how we identify our people. Right now, tulina abaana 8, eyiganga, Bukono, ne Bukerere. Abaana bange balungi nnyo, ne I'm going to send you pictures of my beautiful babies. But anyway, some of them are orphans, some of them kalimbera just wakaje baba sinunji ngatusobolo gichusamuko, then abalala just struggle nga waluwe mbere yo kichikwatamu. If there's a way nera che chitu chogera nyo banaye nera ngenda chidamu chibasabe tosula mere. Look around your neighborhood. Tomanya muntu wali mu neighborhood. Buza ko ebibuuzo ebyo. Oyambe ku muntu aleme kusula njala. Yeah. Grace. Aba bino bibera ku net bigenda kuguza. Oyina yo ku mwana. Nze. Yeah. Mwana. You know mwana, she's 14 years old. My baby girl. Neka tinina abana abalala bangi. Kati nina 81 children. Kati yo mwana muzako. Jesus is Lord. Mumu jekega.